Cinderella Baby and Bobi Wine batwadde akayimba katese mukama k'olunaku olwaleero. Naye nga tetunagenda mukama, on my outfit abeera syanji. Yagambye atya leero? Siba. Nyweza ebyolina. Siba, siba. Naku lwakutaano. Bakuyita gazetinga. Poloti gigazetinge. Ekyapa kyo kiteekeko caveat. Kigitekeko caveat. Konze totumye, wekoze ki? Wesitukidde. Nembatumirako basibe nebanyomerwa kubanga timukeera ku program Sumulula. Osobola okufuna aka outfit bwe kati okuva ku CNG, asangibwa Emakindye, azanga wakayita mu city ey'ababuufu, nga wakayita mu bitaano, yita ku police barracks, awo ku mukono ogwa left wasangibwa ekipande kinene n'obuweero wabeerawo wabweru, era omulabirawo ddala nga wa CNG Fashion Collections. Now zino no leggings, kano ka blouse, osobola gwe omugamba, "Nedda, nze njagalako leggings oba njagalako kasaati kokka." Pozi waŋŋaana okukwatako. Nagaana, laba bulabi, beera nga abali eri ku TV. Ah, nolyoka wefunira ka outfit akalungi bwakati ku Friday ng'eno. Enamba eri 0758591816. And of course ku kagato abeera D&H Fashions, naye asobola okukakufunira kahiro akalungi bwe kati, naye oba tosobola kukatambuza banaye, it is okay. Si si byampaka, tetwagala kweswaza. Date esooka. Tetwagala kwerabisa. So alina bulungi nnyo, alina bu flats, alina bu pumps, alina bu sneakers n'obukondo obutonotono nga bwentera okwambala. Kyosobola kyonna kyasobola okikuba kyoyagala. Enamba erizo 786 26 19 91. Kale olunaku lwakutaano olwa Friday ejja lwe tugenda okuba ku Freedom City ewa Chris Evans Kaweesi, Another Lover Bikalubye. Nsaba tube nga tubeerayo ku 10,000, VIP 30,000. Mujje tuwagire Chris Evans Kaweesi. Then nga 11, Bizonto biri kuwuma Multipurpose Hall, okunyagirira beera 20,000, VIP gigala beera 50,000, tebegera baya 2000. Bawerekeddwako bacomedian bonna n'abayimbi bonna. Obanga Bizonto bikunyumira nga bebakola owulira nga obyagala, mbadde nsaba naawe obeereyo owagire Bizonto mu kitambiro mu City Show. Tebangawo mu Kampala wano, egenda kuba y'amaanyi. Nga 4, abantu bewa Kalisizo. Bantu bekalisi, simanyi lwaki mbeerabira nnyo. Ndoza Tofaayo, kasita nina okufunayo ekintu ekikola ki ekimbeezaayo, mbeere nga Kasita mbajjukira. Ng'ogamba ninayo omwana. Ah, eh? Mwana yekka. Kati abantu bekalisizo bannaye, tuleeta omunaala mu kitundu kyammwawo. Tugenda kusuka tusaamu omupiira ku makya nga bwe twakikola ekinoni, then akawungeezi tubakuba omuziki n'abayimbi ab'amaanyi. Mathias Walukaga ajja kubeerayo, Stabwana tulajja kubeerayo n'abayimbi abalala baki bangi. Omunaala mu kitundu kyo, omwana wa taata Lugonvu n'abakozi ba Terefayina bonna bagenda kuba nga ate babigattako ku 10,000. Mbadde nsaana mu mbeere nga temukola ki, mutwegattako. Gwawulira ng'ensi ekutamye, owulira buli kimu kikunyiga, Simba Automotive bagamba nti kakati wono obwavu ng'okozesa piki yabwe eya Ugibos. Ugibos ogifuna kyangu nnyo, ofuna endagamuntu yo n'ebbaluwa ya LC abakweyimirira n'endagamuntu zaabwe n'50,000, n'olumba bannaffe ba Ugibos, bannaffe ba Simba Automotive, newefunira pikipiki n'obeera nga ate osasula mpola mpola buli week, n'obeera nga ate ova mu bwavu. Okay, kale bo bannaffe abatugende mu kikadde, bakedde advert wekiri basala bwe batyo nga bwe balifa ennaku z'omwezi nga 3, olunaku omwezi ogwa December. Actually yesho agenda okugulawo omwezi ogwo ogw'okulya sente. Ogwokulya ssente. Abasama batuse mu kibuga n'abanaatuuka, tubaniriza basebe ne bannyabo, naye abatalina ssente temutukubira amasimu kutubonyaabonya nakulemesa bannammwe abalina kasente okutukubira amasimu. Webale nnyo. So tugenda beerawo ku Serena Hotel, abasimbudde abayimbi abakuyimbira ennyimba ziri ze tuyita cream de la cream, old is gold, kyekikadde, Charles Nalubega, Edi Yawe, Kikromio, musajja oyo wafa muneerabira erinnya lye. Abdu Mulas. Abdu Mulas. Akawuliriza nnyo music we n'akutama. N'abayimbi abalala bangi nnyo, naye nga gwe kyobeera omanya music oli yennyini eyaliko. Owaddala. Naye nga mulungi nnyo nnyini ddala. Tegeka maama, tegeka taata, tegeka abantu bo, mumanye nti mwe Desemba awo we mukigalira awo ku Serena Hotel. Now kama kafe olunaku olwaleero, era ngenda kajja kulimba olwa Dilemma olwa Mr G, Bobi Wine and Cinderella. Cindy ayimba nakulaga ali mu dilemma, ayagala rasta, ate ayagala ne guy oli owakabi, gentleman. Naye kakati yeebuuza alondekaani. Bagentleman baba balina keya. Alondekaani. Baba Alekaani. Balagika mu bantu. Barasita baba Era abala. bakulaga mu vidiyo nga Mr G akubye obusuutisuuti awagumidde. Ye musajja alagikako nti tata w'abaana wuuli. Naye ng'ate ono Rasita ensonga ze teziri awo, tizasanguzika, naye ng'ate enkulu nnyo. Era bwe bagamba omuyaayo oyo omwagaza ki? N'otunuulira maama, n'ogamba maama, maama gwe. Sawa bino bya kikyala. Taata nakkuba emiggo, naye nga tosobola munyonyola okugamba nti bannaaye. N'ogumira emiggo. So mu nsonga ng'ezo, nkireeta eno mu bulamu bwaffe. Abayimbi nagamba they communicate through music. So oyina kubeera muntu mugezigezi okupikingamu message. Kyolanga bagenda ne bagamba ono yakuba oguyimba ogutategereka, yakola ki? Topikinga message. For him, he was communicating yali agamba. Yes. Now bwe tubeera mu myaka gino emito, gye ginyumira Dilema. Omuntu omukulu, emyaka gino emito kale kakola akaama. Gende maaso pozi, buli kimu kyoyogera kirina baggwe. Si buli kimu ddala ddala nga kinfiitinga. Dilema alina kubeera myaka gino emito. Emyaka egikuze teginyumira ki Dilema. Bw'oba owulira nga okuzeekuzeemu. Naawe, jokes aside, okubeera ebyo ng'olina obulenzi obukulwanira, nayeko article nga Preacher Kiremya nga abalenzi baali bamulwanira. Abawa? Nje yasomeranga nga bagamba nekiriso Glory kyange, nedda kyange, nedda kyange, nedda kyange. Abawala abaddugavu nga mutera temutera kunyuma mu buto. Tetulina newetanyumira, naye lwakuba munyuma nnyo akasente kazze mu bulamu. Okunyumya ekintu ekyatuuka ku buli omu, oba tolina kyonyumiza. Anyway, ekyo abalenzi okuba nti bakulwanira, oba nga oba cyanga cyanga okyabatisa ono n'oli, tubiwulira. Omwana naga nina nze nampeesa enviiri, nina nakola bwati, nina nakola bwati, naye ze emboozi kale tezinyuma. But again, zaninyumye nga mwana muto yazinyumya. Myaka gyegyo, I mean, attention ekyali y'amaanyi. Tolina nnyo kigendererwa. It's not that onoonya bufumbo, si nti nonoonya mwana, okyanyumirwamu. Kiri expected. Ne bazadde bo bwe bakiwulira tekiwawaaza matu, era tesisuubira nti tusobola okujja wano ne tunyumya emboozi mwana akyali mu industry omuto. Pinki. Pinki busiba grenade yamulwanidde ne Apass. Tumaliriza faawo abaswadde. Alwanira Baby Gloria. I mean, that's what they're supposed to do, nti Baby Gloria simanya yayagadde gundi, nayagala ne gundi. Ago si mawulire. Eh, baana bato. It is expected. Akyali, actually bamanyi n'okugamba nkyali ku research. Eh, emyaka naye wegigenderera tebinyuma. Hey. Eh, kyobulanga Lwasa akyakola nnyo amawulire paka waali byesonyiwa. Mulimu emyaka gye tusuubira nti okuze, otuludde, baako we weekwata, woolina okukaddiyira, woolina obeera. Bwe biba biganye, aizulu Katonda nteekateeka ze. Then bwe ziba biba biganye, maybe era omaliriza ng'olina gw'osingolinze out, nga baga eh, gundi ayawukana ne gundi, ali ne gundi. So ate si kudda mu drama. Omukyalo omukulu tonyuma nakunyuma kunyumyako nga tuwulira nti oli mubalenzi oba kyanga ono nooli nooli, simanya byatuuse, simanya ne basanga ku muzigo gwo ne bayekuba ne bakola ki. Bambi tebinyuma mu mbeera yonna gye tulimu ey'obulamu. Omuwala gyalibadde myaka ngaemeka wokomera awo kyanga kyanga? 23. Babakeera hafi, babakeera 15 oba okwani. Nedda bambi, twogerere kale ku myaka egiri standard, myaka Banga kati kino kyetuliko, ng'ojja kudda ku gya gavumenti. Kale nze gye batandikira. Kakana wakakola ensobi nnyingi, togattako ndala. Naye ekituufu kiri nti omwana omuwala by before you hit 23, kubanga nga 25. 25 oyo aba mukazi mufumbo w'abaana babiri. Julian, olina emyaka emeka? 27. No, Julian bakyasobola osigala ng'alwanira lwanira. Engineer bwe yekyangawo nga kalidde okukogera. Era kati oyo omusajja wa waya akanika waya tomuta. Naye kakati omukyala ngaani? Nedda, badde sinamala na kigambo. Bakulwanira bakwagaza ati tusooka kukuba ggwe. Waki tomanyi kyoyagala? Waki tomanyi kyoyagala? So bambi oyo Dilema, Dilema n'emboozi. Then abalwana tubagamba mmwe ono mumwesonyiwa, ajja bba ono. Mukyala mukulu kabeere basajja, oli musajja mukulu, olina obuwala obuli eri mu koona, bw'oweerezaayo omwenge obulala, obwana bw'abandi bwekubye bukoze. Omusajja aba yasalawo jasiri, aba ali mu sampling. Abamu neera ogenda okuzuula nga talina waali. Omusajja nga amaka gye gali, waba abaana yabazaala gasukka ne mu maka abiri, naye era nga ye abeera mu nnyumba yekka, ali awo akyazannya wano nawali nawali. Musajja omukulu, myaka 50, nga sirimu akukwatirako egyo emyaka. Biba tebinyuma bambi. Abaana bo bagamba, "Naye daddy waffe abadde mulamu." Nti wa olumbe lwamukuba wansi, olina kubeera na mukulu munno ne mukaddiwa. Kino kitanyonyolekeka. Maama afudde mulamu, maama mulamu, taata mulwadde. Taata mulwadde. Yabujja wanti buwala. Okitegeera? So tebinyuma bambi. Mwekyekingemu nga obudde bukyali. Ebyakuyitako bireke byayita. Oba oli muntu mukulu, abaana abato Kkiriza. nammwe, waliwo time limit ya buli kimu. Kyobola nga waliwo emyaka egituuka omwana omuwala nga tebikyanyuma na mulenzi kuddeeyo neyenyumyanyumya nti kino nakiri nakiri. No. Naye bweba nga wali okyali muto, it is expected, tekikola nnyo mawulire. Naye oba okuze, oyo drama oba olina omuvaamu. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe, kati wuliriza akaama.